Ankubuzaako ayina gy'osinzira okubanga otulaba amanya Hands Pro Live awanda Belgium atusinzira okubanga otulaba wonna agy'osinzira bitundu by'eggwanga eby'enjawulo Arazwell abatulabira emitalo w'amayanja abali UAE abali mu America abali Europe London twagera okulaba baka bamwe tubufuna bulungi nnyo wabula nga tuteekebwamu ssente Hajat Kaludonga nonno akugamba agenda yakulombera edduwa oyina ebizibu oyagala mulimu oyagala kubanga obulamu bwo butambulira ddala bulungi nnyo bakuloga n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo oyagala bulamu bubeere nga bukyukira ddala so namba kwezyawo ku screen osobola ogendayo okulaba nga embeera yo agitereeza olunaku lwaleero Mike Don yasazeewo okubanga tukolera wano era tuliwo omukulu Prince Izo wano ku Kama Record side za wano Makindye just wano opposite office za KCC we tusangibwa olwaleero njala twogereko naye atubulire musajja muyivu nnyo tatera kola interview era njagala sooka okwebaza papa olw'okutuwa obudde bwo Prince Izo buuza kuba tulaba nange mwebale kumpa ku budde bwonna kuba temulabika netumira ku Hajat Kaloddo erinnya linyumidde nange neetaaga kusabire tugenda mugamba akuyiseemu eggaali amanya n'eddoboozi nze Prince Izo abamu bampita Kama abalala bampita Prince Izo still omuntu akulaba for the very first time who is Prince Izo? Prince Izo musajja muyimbi lwakuba ennaku zino mbadde sikyayimba nkyalina byenkwasaganya naye still ate ndi producer I co-produce co-producer then a producer atamanyi njawulo ya bino nga nze weza mugamba otya nsobola okujja nga gwali wano ku nnanga enanga already yes njimanyi naye nga nsobola okugamba kati kuba kino that's co-producing nkitegedde bulungi ono omukulu kyakola PDD kyakolera ddala ekyo kati kitwale nti nange nfuuse PDD ennaku zino bagamba ebbanga eriyise lyonna kuba nze godfather wa music production yammwe wano mu Uganda for some good time tewewadde kinene Prince Izo si kinene kitono nnyo lwaki ogamba ko godfather baproducer abasinga nze mbaleese wano mu industry nze banacharins tumenyeko kumanya tulina omugenzi Dance Kumapesa producer Didi still naye mugattemu tulina Kesam Kumapesa nina ADD Acton Records nina Dr. Pinan omutegedde erinnya ndiwulira mu industry akoledde Bebe Cool zitaata zibanyimba nyingi omutegera bulungi ndoza bali ku Monster kati Monster Studios nina Steve M mumanyi nina Genius Godi mumanyi bulungi buzo kuyakuba ebikonde ako sikange kagambako nina Elbits then nina Enox M-Town was a studio editor M-Town Records walingo kira ku kalenda abadde kimane Geosteady ali producer yakoze na mwere teranze kenyine era asikolera no mu Kama Records wamujja Masaka teyava Masaka yali teacher ekigungu Entebbe yes wamazi kitegedde bulungi then waliyo omusajja yayimba nange enkalidde yali producer Chris Jemo sumulula kazawo tulene kuzija abasajja bangi amanya mangi nina nno wangi erinnya ddene mu industry Benja Steel naye yavaako mpulira bana yagwedda lunange nakimanyiko nina nange bangi waliwo gwe bayita Baba Kumapesa ali Jinja Kampala yajja wano Jinja namujja Jinja nemulete Kampala Baba Kumapesa mumanyi nina Renix Patan producer Renix alikyali wajjala asimayona gye yadda alisaidizeeyo naye kakati nze kyemmanyi ate neiba wange nnyo ennaku zino kuba ali ku studio mbagiyita CRK just osala mukuba ekyaliyo weri awo mpolampola simanyi kanso mutumirako kanso naye yali mukwano gwange ebiseera naye abaana nga bagamba anti yadda ne ssente nnyingi ate kati industry yaffe kasitogeraga ssente lwaki ate nga atalina ssente nakimubonyabonya nalina ssente nnyingi kimbonyabonya then industry onakujja nga weefudde tolina naye ng'ate olina kitekamu magezi wezijjawo ne nkugamba njagala obuyambi bwe buti noŋŋamba ssente bwe ziti nja kukulaga nti sirina kankuweeko kye nnina kati naye nja kukuddira yadde mba nzirina zonna kuba enkuba zonna ejagamba munazina next time atojja kunkuba bill nene so nokulaga nti nina sirina nabeera awo wakati awo
Prince Izo erinnya ddene mu music industry. You term to be a legend. Is it? Tomanyi? Gwangamba. Naye nga legend gwe kitegera otya? Ati gwali n'okusooka n'okinjigiriza kuba sikimanyi sikiwuliranga. Prince Izo abali yonna gye musinza okanga mutubula Hands Pro Live atuli wano ku Kama Records we tusinzidde tusanga Prince Izo legend zenkikuwadde anyway wale chimpa kale kunzi shemanyi ye mutwe yalese omukululo oba ataddewo omukululo these are the names amanya agali big mu industry eno beats sima sikoka n'abayimbi abayimbi tumenyere mu tulinayo Geosteady of course musomesa wangu yali musomesa bambi nasomesa still najjanga producer niira nga tamanyi production by then nemuyigiriza it's what we call nurturing still I nurtured him nemufuula ekyo yali ne still nemugamba osobola okuyimba because yali alina eddoboozi nga liri very powerful n'ayingira music then Tip Swiss oyo naye wakama Dax Kateero omulyeruba kali stino kawanvumu gulu ne amanya tuyinza obutagamalayo enkwamu just gravity yennyini oyo mutujju still naye Kama Records ayina lwimba lwe yakolera wano yalimba ne Arafati manager wa Fefebus then winayo Opa Fambo ya Lil Pazzo lunabe ba B2C ba Grace Khan ono wa Eagles Production bakyaliyo simanyi Sasha Brighton banji Kalisti kawanvu bayimbi banji njala tutandikira speed kyamanyi kati buli omu akutegedde producer Washington yavayo n'agamba tasiimiddwa era abaproducer abasinga naddala kati nga generation eno wolese temusiimiddwa Prince Izo asiimiddwa oba mundowoozayo nze kisooka kale sinandigaye sisiimiddwa naye sikolerera abantu kunsiima nkolera Katonda bwansiima then mpa nsiimiddwa simply because abantu tetufaanagana okusinziira nebinayo pozizebwa okolagana nabo because tuva ne backgrounds etulina ndala endowooza zaffe ndala tulina omuntu ensiima yaffe yanjawulo tulinamu ba introverts mu kusiima ng'onsanyusa nekinsanyusa ku mutima gwange nekisirikira I keep to myself an introvert then aba extrovert ng'abeera excited nnyo n'omukolera akantu n'asanyuka so kati tuli babiri ekyo nakya aspect eyo alina gitunuulira nze Washington musiimye nze because tukozeeko naye era ngenda nakolayo n'akayimba ke twakola si kamu bulinga mukaaga in fact kale kanjite na mini album ennaku zino oba EP naisasoma nze nakoma ku university nga bampadde degree yange naye kakati Washington yes tebamusiimye naye yakola n'abameka abayimbi ennyo abantu sinzo musiima yandwadde Good Life kuba gye yakolera olwaleero twagambye Good Life yagulira Washington emmotoka Good Life nemugulira ennyumba oba nemukolera n'ebirala because yasinga kola nnyo na Good Life abayimbi bonna basinga manya Washington na Good Life pozi na Bebe naye okusinga Good Life gye yawa buli kimu yagiwa obudde sitegedde yagiwa art n'agiwa ne ku nnyimba ezimu zemmanyiko ngange kitegedde so tasiimiddwa ekyo kiri ku opinion ye kuba nze ndaba he has the name ne sente zaafuna olunaku olwaleero mu production gwakola kitegeeza alina bamukolera omukululo oba onfuna era omuyimbi ajjamu nonera producer yakoleranga Good Life njagala sente zaali olunaku olwaleero zivudde ku Good Life gye yakoleranga so yes bamusiimye naye tukkirize weewaawo wabawo ne time ekiseera kituuka budde butuuka ne bukyukamu abalala nabo ne bajja ne bafuna ku mugaati kyoba omugaati guba ne tooses zanjawulo ku nsonga eyo yennyini production fraternity baproducer abasinga benyumizaako nabo off the camera ne on camera abamu bagamba nti abayimbi bano tebasasula bulungi erinnya lino Prince Izo libaddewo ebbanga ddene obadde osurviving otya nga producer gwe era ne producer omuto ali eyo atandika asobola okulabira kunagamba nti okusinza ku Prince Izo nga wakikozemu nange I will make it via this process nga bwazatambula tebasiima abayimbi okitambuza otya gwe abayimbi tebasiima bulungi tebasasula kasente nekyo kibaawo most of the times nga ate nga bazikolamu mubakolera hits
anti yes hits zinzo obbaawo naye gwamukoledde bakumanyi kino kyo kikulu kuba bizinesi yaffe erikaani akumanyi abasinga bayite baleke kulimbalimba oli akuyita oyo mukwano gwange nnyo naye andibadde mutabani wange akimanyi naye waliwo ebyatuuka waawo netagira bulungi naye nga musajja mulungi so baproducer banene abamu bebayitira abayimbi nga tubeere honest bulungi bakimanyi because it's a two-way traffic amanyi agenda mufunako erinnya ate noono naye afuneyo oba oluyimba okitegedde so baleke gamba tebasiimye oba tebakuba tebasasula bulungi because it's a two-way traffic azze kuwa ku maanyi ge kuba wanaakuwa abalala ne bawulira nti wamukoledde bajja kujja because of that he helps you to blossom your business. Then still era abaproducer mmwe abasinga wano e Uganda jakitaminga generally wabula gonyeza obutakusamu ne generally enyimba ezisinga owulira nti owulira codes 2 oba 3 nomanya nti this is Prince Izo owulira codes 2 nomanya nti enyimba zibakuba zifaanagana in other words kiva kuki is it the creativity the compositions abayimbi bennyini zifaanagana ayinza okujja wano lero omimbi lero ayimbi ekikajjo ekyanayimba ettooke ayimba omunanasi biba bifaanagana mboze mpira tebifaanagana nedda si ngamba like ngamba production etera okufaanagana ekisooka software bwe bakozesa kati kama anyinza okubanga software kati of recent kangeze tubadde ne guy ateekako software badde nga bamuyita dibos era yava wano ali mu Sudan nga buli producer ayagala ani amuteerako because nze omu kubaasa okuba ne studio mu Uganda wano those are like 16 years back akitegedde kameno okubaawo so kati oli addala okugamba mwana nakakola studio naye nkoze nti okuteekako nange software era of course ojja kuwaayo nakola ki ateekako software so software balinayo omu kyekisookera ddala okuleeta effect eyo kati oli ajja kwagala onoonyayo ekipya naye nga ffenna kyetulina so genda olira sound nga ayagala okufaanagana most of the times ne composition nti ono producer akuba hit abayimbi bangi bagenda kumakinga sure boozaawo ate oyo producer gye balaga kati tebajja muwa time kwongera kukola research so tewali research tebakola research yes bayinza baba bakola kati ng'ennaku zino because balina accessibility ku internet ng'eyo then nekirala bamu tebasoma kino kyo kiri awo tukibuuka nnyo ate tukisaamu nnyo amaaso kati bamayikoza bulungi software yono mbadde nzija omuzannyo guno oba bizinesi eno butasoma butuafekitize nnyo abasinga bwe bagamba Prince Izo era nawe okyogeddeko nti obutasoma buno baddeyo basome bakole batya olwedde emyaka giyiseeko n'ebizibu bingi this is a topic of the world whereby tuligenda mu wangambye luzungu luganda ntakategedde anti kakyusi kale ensi eno gye tulimu ekyukakyuka wano mu tekinologiya kati tugenze mu global village okitegedde tuvudde mu analog kati tuzze mu digital migration okitegedde kati kigenda sumbwamu bangi naddala gye tulaga tugenda tukana ekiseera nga baproducer tebakyaliwo tulina zi clones ezikola production oba ntegedde kati gwe banakloninga batyanga mu mutwe gwe temuli luzungu wadde kiba kijja kuba kitabuse kigenda kusumbuwamu because gye kiri already bakanye West bonna balina zi clone baani ba Timbaland ba producers abalindawo kati balina zi clone talina budde bwera mu studio clone yebeerayo kanye gundi Timbaland kyandiyogedde naawe clone kyeyogera because bajja ku mutwe gwe direct ne bateeka mu clone ate nawe byo bikyali waffe tukyali picture I'm just giving you a picture about a preamble what is coming. Exclusive wonders olunaku olwaleero wonderful yuji mwebale kubanga mutulaba alina gye musinzira okubanga mutwekkanya musajja wa Mike Don abeerawo okulaba nga production embeera gikwasaganya Wanda nayalabeerayo eri ate Jamal ne babeerawo okulaba nga ensonga zino tuzitambuliza ddala hands pro life of course andi ne Prince Izo atuwezamu kwoyamu mu entertainment industry nga bweri njala tuwayemu kati nga tunatera omaliriza business eno giraba otya currently music asinga akuba kigambibwa music oyo tatukaganye na mutindo era yomu ku music ali muku gwe gumu ku mwala ogukkiriza music wa Uganda gye yafiiri gye mwamujja gusigaka gusingako ne kali ogwe bwayisi South Africa ebadde ebambusa ebazza wansi ebadde ndoze ebambusa kati naffe kyekiriwo tukkirize trend eriwo
It is a trend. This is a trend. It's not the downfall of the business. Tennaba kugwako. Kyogamba gwe bw'obanga gwe lutalo olina olimba lwoyimbye tebala appreciating nga tokola launch. Tewali launch zibaddewo. No, just trend. In fact, new generation. Jatulika era. Ekiriwo katikati byempulira bisimanya ayo simanya biki ebyo. Just trend eriwo for some time. Tejja kulastinga nnyo kufiirawo kuba era kabaddewo myemba. Tugenda wete kona lyo gulumaka nga babula. Simanyi nnyo kuba ntegeka ya Katonda yasalawo buli kimu era yaleeta buli kimu. So ayina entegeka lwaki kati mu industry yaffe ye trend eriwo ekyasobola n'otuleetera Grammy gye munoonyereza ebbanga. No, like seriously. Nyimba nyingi zifunye zi Grammys ezo simanyi oba weetegereza bulungi Grammys. Nga n'omuyimbi awangudde Grammy tomuwuliranga. Ekyo badde okimanyi. Maybe kati nze mundowooza kwekyo ndowooza nti kati ngayo gy'aba avudde kuba ndaba ono yatwala eyakenzo gye yali. Walimu mu Philippine. Wali omumanyi? Nze ndowooza nti waba already aba bigger nga olaba nti Kenzo. Kati era n'essaawa zino Alien Skin ayinza oba bigger than any other artist at the moment. So true. Then n'aleeta Grammy. Kibi ng'olimba olese lwero ayo simanya biki yes. Twahiseeko dda. Because your trend ebeerawo ssaawa eyo. Kyokka leero bagamba kadongo kamu yaliko kati yaggwako kati bandi yaggwako kati kino okitegedde kati waliwo ebiseera ebyatukanga kuliko hip hop ebiseera bya Izo kati saa ya leero si yaliko okitegedde. So just trend, it's kind of gradual kijja bozi buli wave erina kyejja nakyo era bano abayimbi ne ba producer naddala bano era ebigambo bino biva mu mmwe nti bano abaana tebakoze kimala okulaba nga bakola ekintu batuwa production batuwa ennyimba ennungi kati mulina ekikwate just natukkirize omanyi ebiseera bisinga okkirize ekiriwo kyoŋŋamba teriyo bayimbi balala bakamiliyoni baani tebaliyo lwaki ezaabwe size ziyitawo maybe abantu bagalaze anti kyekyo kyenkugamba trend ne wave eriko ate Katonda yagamba gwoleese ne bwokola otya n'ennume ezaala kitegedde nti n'ennume ezaala so trend eriwo kyekyo. Then lastly nga tuwunzika ebigambo byenzo sembayo akuproducer oyo omuto n'omuyimbi ajja atusoke ne producer oyo kiki kyalina okukola okulaba nga sokumetinga wangambye nti 16 years this studio zebaddewo producer ali eyo alina baproducer mikwano gyange bangi nnyo next oyo manyi naye minako historia eyo omu ku basajja benatandika nayo naye era abasajja abanyambako kati producer yenna ali eyo kisookera ddala byonna discipline omanyi producers abasinga bafuna chance yo n'atuulako ne kamiliyoni mu studio atandika okufuna amalala n'atunuulira abayimbi bano abalala abamubeeredde nga bamugulirayo akakomando bamusustainingira obulamu kati ng'abalanga bafala nedda boss kamiliyoni tagenda mmanya bizibu byo byonna ate ono omuyimbi omutono yagenda mmanya ekizibu kyo so basembeze nnyo kuba ebiseera ebisinga bebagenda obba naawe ate abayimbi bamanye kale abo baproducer amanyi nti abayimbi balinga bala abakazi babayita batya nti balinga kale abayimbi ba users leero mulaba wano ekyo mulaba eri akapaka jjukira nnyo so abaire nga batya Katonda empisa zibeere very vital and paramount bayiga okukola emikwano n'okwebuuza eddogo mweriri kale sirimanyi nnyo bagendegayo mu bakulu bagende mu kyaki kyesinga Katonda God first of course abayimbi then abayimbi tebyawukana nnyo mpisa kutya Katonda byebimu n'okusala amalala tegalina makulu then njala tumalirize wano tuli Kama Records for directions omuntu ali eyo Kama Records eri much India ku KCC in fact bayita ku Madinisa stage mukono gwa KCC gwennyini gwojjirako ekikubo ky'ettaka ekyo bakita ekikubo ekidda ku kibaati kasita okitambula n'oyisa KCC weggwerako waliwo transformer ng'obuuza Kama Records teyinza kubula akasemberayo ddala McDonald wankoyeda naye abaproducer balina ebitanda mu studio zaabwe era scandals nyingi ezibaddewo akagambo ko kamu koyinza okubawo nti studio sirogi batwala ebizibu byabwe sirogi kuba zo nyingi
atuyanza nnyo olunaku olwaleero Jamal ne Mike Don babadde okulanga ensonga zino tuzikola hands for live of course exclusive wonders olunaku olwaleero bwe tulabise Prince Izo webale nnyo time yo tujja kwongera okweyongeza mu nsonga ez'enjawulo oyongere okubanga oyigiriza abayimbi n'abantu bonna mu bizinesi Hajati Kaluddo mbale n'omuteekawo akola ensonga zino alaba nga tusobola okutuuka ku basajja ab'amaanyi nga Prince Izo nekkulu yonna Hajati w'amaanyi nnyo so buli alina problem yonna bw'oba oyina by'oyagala okubanga otereza mu bulamu bwo agenda kusomereddwa ensonga zino nga zita tuli mu kumalako kisiibo abanaffe aba Christian Easter ejaawo so tosagala oli Easter nga ate olina ebizibu gendayo basooke bakutereeze ate kati ayagala omusajja ayagala omukyala amazzi gaawagwane agagira tukomye wano olwaleero